Bobby ndi muwagizi wa NUP ate siri muwagizi wa bulijjo wabula ndi memba wa NUP nina ne kaadi y'ekibiina kyange ekya NUP. Ntwala omukisa guno okwebaza ekibiina kyaffe ekya NUP kwebyo bye kituuseeko okutandika olunaku olwajjo. Lord Mayor waffe ow'ekibuga Kampala Yinginiya Ssaalongo bali mwenso yalayidde wamu ne bakansala bonna abagenda okukiikirira bannakampala ku KCC. Tubeebaza era twebaza Katonda olw'ekyo ekibiina kyaffe kye kyatuuseeko olunaku olwajjo wamu n'eggwanga Uganda, era tukkiriza nti Katonda wafumiza wa buli kintu kyonna atandise okwerula ekkubo okutuusa lwe tunaatuuka mu State House nga NUP. Olunaku olwaleero bakansala wamu n'olukiiko lwa Lord Mayor batudde ne balonda sipiika wa KCC wamu n'omumyuka we. Tubeebaza era tubeagaliza obuweereza obulungi nga bannakampala. Tubaagaliza obuweereza obulungi eri ekibiina kyaffe ekya NUP wamu n'eggwanga lyaffe Uganda. Tubayozayoza bannaffe era tubasaba okuteekerateekera obulungi bannakampala. Oweekitiibwa Lord Mayor Yinginiya bali mwezo Ssaalongo nze ng'akolera mu Kampala wamu ne bannange ffenna be tukolera mu Kampala, ababooda, abatembeeyi, abakolera ku nzigi z'omu Kampala, bamaama batunda emiyembe n'abakolera mu kibuga emirimu egy'enjawulo. Tubaagaliza obuweereza obulungi era tubasaba bakadde baffe mututeekereteekere bulungi nga bannakampala, mutuwonye embeera ey'okubeera ku makubo, ey'okuyimirira, ey'okutukwata, ey'okutuyoola n'ebirala bingi. Mumanyi bulungi ebitusumbwa nga bannakampala, mumanyi bulungi ebisumbwa bannayuganda. Tubasaba mututeekereteekere bulungi. Nze ngenda kusigala nga nyimiridde nammwe wamu n'ekibiina kyaffe ekya NUP wamu n'omukulembeze waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Tubaagaliza obuweereza obulungi era tusaba Katonda atutemere ekkubo awo awatali kkubo okutuusa nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu afuuse Pulezidenti wa Uganda wamu n'ekibiina kyaffe ekya NUP nga kikutte obuyinza okudda mu kifo kya NRM kyemazeemu emyaka egisukka mu 40 okutuusa olwaleero.